Red Zone TV kuoli, tuchagena maso, no kubira ngate, tukusakira ama ulire nga wetu gakua. Bwabato na subscribe inga sagala, wabere konsonga yona, jomisi inga kakati. Walu wano breaking news, gano gaka guwao, oinzo kubato nagamanya, oinzo kubato nachitegira. Wabula, waliwo omukungu, owe gwange lya Uganda, agobedua mugwanga lya United Kingdom. Mukutu gwa Red Zone TV, kugambye breaking news. Njagala kubeera ng'ate nkutegeeza embeera nga bwegenda okubanga eba tewali nsonga yonna gy'oteekeddwa kubeera ng'ate omisinga mukutu gwa Red Zone TV webale kubanga okyagoberera omukungu omulala ow'eggwanga erya Uganda yamaze dda okubeera ng'agobwa akwatiddwa ku nkoona ng'agobwa mu ggwanga erya United Kingdom. Jjukira olunaku olwajjo twakuwadde amawulire nga waliwo omukungu owa gavumenti eya ggwanga erya Uganda akiikirira eggwanga erya Uganda mu kitongole ky'amawanga amagatte ekimanyiddwa nga United Nations. Amawuli ago nkakasa bwe njogera bwentyo gwe yabadde atugoberera bye njogerako obitegeera bulungi nnyo ago twaga kuwadde era akawungeezaako kennyini amawuli ne gafuluma ng'era waliwo sanctions ezateereddwa ku ggwanga erya Uganda ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Sanctions oba obukwakkulizo obwamaanyi bwalumye okuva mu ggwanga lya United States of America nga basankishoninga abakulu mu gavumenti y'eggwanga lya Uganda mu kitongole ekya Uganda Police. Kakati we twogerera waliwo envoy oba special envoy ono aba mukungu era abeera akola ku embassy. Kakati nogenda kuwulira eggwanga lya Uganda engeri gye liri mu kuswalamu enkya n'eggulo lino lyakagwawo gali gaakagwawo nkubamba eggulo twakuwadde US State Department of State sanctions for police officers for human rights violation. Kakati ate uliriza mu ggwanga lya United Kingdom waliyo mukungu omu nga munna Uganda era akola ku embassy y'eggwanga lya Uganda yagobeddwa mbagirawo okubanga bamufuumula okuva mu ggwanga lya United Kingdom akomewo ku butaka mu ggwanga lya Uganda ate ono ye bamugobye lwaki bayita human trafficking. Ngenda kusomera ekiwandiiko wano bwaguuga gwampuliriza obeere nga okitegeera bulungi nnyo. Nja kukusaba tugende empola gano gaakagwawo tolina walala w'ogenda kuba ng'ogajja. Waliwo ekiwandiiko kyakantuukako wano ku mmeeza yaffe ey'omukutu ogwa Red Zone TV. Teweetaaga kubeera ng'ogamisinga. Genda otuwe ekigalo kubanga gy'okoma okulayikinga information gy'ekoma okubanga etambula. Nsooke nkusomere ekiwandiiko kino ekiva ku website ezimu kweze ez'amaanyi ezitera okubanga zituwa amawulire naffe ne tuba ng'ate tugakugabanyizaako. Mukutu gwa Red Zone TV kanzije n'ekiwandiiko kino otegeere omukungu ono biki ddala ebimugobezza mu ggwanga erya United Kingdom n'ebirala byonna. Mukutu gwa Red Zone TV kanzije tweyongereyo kamala okunywamu wano olwendo lw'otuzzi nkuletere details. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Haji Abdu omusomi w'eddwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye. Naye oba oli bweru wa ggwanga, emirimu gijja kucankalanako. Ddamu kusomere ku dduwa kuba edda n'edda, edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano. Naye ofuna omukisogo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani, Allah ajja kukusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 715 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kuoli webale kubanga okyagoberera njagala tugende mpola, njagala tutambule mpola, njagala ofune amawulire gano nga tewali walala w'ogenda kubanga ogajja. Wabula okusinziira ku mikutu egimu njagala okutegeeza nti waliwo munnayuganda omukungu ono nga yasindikibwayo gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni bwe ngamba special envoy oyo abeera mukungu era omanya either ng'atuula ku embassy y'eggwanga eryo erya Uganda mu ggwanga eryo gy'aba gyemba njogerako oba ng'atuula ku kakiiko ak'ekitongole ky'amawanga amagatte oba mu bitundu ebirala naye nga ky'oba omanya abeera mukungu ate aba w'amaanyi nnyo mu gavumenti y'eggwanga eryo. Kati twogera ku gavumenti ey'eggwanga erya Uganda. Kakati wuliriza, okusinziira ku website emu ku website ezimu ku ze tujjako amawulire ne tujja ne tuba nga tuga kutegeeza gano nno ojja kuyisaawo eddakiika ntono nnyo ojja kuba ogawulira ku mikutu egy'enjawulo wano osookedde gafuna ku mukutu ogwa Red Zone TV. Wuliriza tubeere ng'ate
tweyongera yo sababu ndi Patrick Nzendiwo okubera nga nkutambuza omukutu official website ya Nile Post bagamba anti breaking news Ugandan envoy expelled from United Kingdom omukungu wegwangeri ya Uganda agobeddwa expelled obota damu kulinya kigereche mu gwange iyo jaba dabera naye uliriza the envoy is alleged to have run a personal human trafficking ring under the guise of diplomatic privileges, smuggling a Ugandan woman into the United Kingdom under the pretext of hiring a domestic worker. Kakati wa mchalo ono, ayogeru wako, obo mkungu, owe guangiri ya Uganda ayogeru wako, agobeduwa ruwachi. Chiga ambibwa, ntiono, abadde akukusa, abachalo kufamu guangiri ya Uganda. Ngaba kukusa, nga yeri mbika, nga koze sebi tibwa bie, nga koze sama anyige, nga koze sa, obu inza buwaina, ne position mu gwange lya United Kingdom nga kukusaba kazi okubajja mu gwange lya Uganda nga batwala mu gwange lya United Kingdom wabula nga yerimbika mu kubera nti abanoonyeza mirimu nti era abatwala mu gwange lyo basobola okutandika okwenoonyeza kasente benoonyeza ekigulira magale diba wabula nga akikola mu bumenyi bw'amateeka jukira onabera special envoy abera akwasaganya mirimu ja government kati emirimu egifaananako bwegiti oba egyokukusa okumpanya n'okubuza abuza abantu abatwali mu gwange lya United Kingdom baberenga bakola kigambibwa nti bye bimuletedde ebizibu ba bye bimuzalidde akabasa uliriza tuchagena maso ne document yeno kugambye eguli lino pamvu muko eranja disomampo mulamu update season tusobola okubanga ate tuzifuna bulungi nnyo uliriza wanonga bagamba the allegations suggest that British intelligence had kept tabs on the envoy for months, culminating in the envoy's expulsion after one trafficked woman escaped, exposing fraudulent work papers. Ekitongole eky'okunoonyereza oba ekikwasaganya ensonga z'okunoonyereza intelligence mu ggwanga erya United Kingdom, nga bwe nakuwadde jjo ekitongole kya FBI mu ggwanga erya United States of America katuli mu UK. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku kunoonyereza mu ggwanga eryo kibadde kimuli nyakagere okumalira ddala emyezi egiwererako ddala era nga kigambibwa nti yali yagobebwa nti wawula waliwo omu ku bakyala be yakukusa nga yabajja mu ggwanga erya Uganda n'abatwala mu ggwanga erya United Kingdom ng'abalimbye nti agenda kubafunira emirimu kigambibwa nti omu ku bano yatoloka era yakwatibwa ng'akwatiddwa ayina empapula enjingirire eziraga nti empapula za mirimu kyokka bagenda okutuuka abekitongole ekyoke kikola ku nsonga z'okunoonyereza mu ggwanga erya United Kingdom bagenda okukwata empapula zino zeetegereza ng'ekyamazima empapula njingirire kati omukyalo ono ne bamukwata uliriza in a brief response to queries from this news website last evening the envoy said they were constrained by public service orders to engage in the media without approval from the permanent secretary kakati no basose ne bagala okugaana okwogerako ne bannamawulire ku nsonga ez'enjawulo nga beekwasa nti balina okusooka okufuna olukusa okuvibwa permanent secretary uliriza bwe yagambye I can only mention that whatever information you got seems concocted and full of falsehoods wanono yasose ne yeegaana omukungu ono amannya ge n'ekyewunyisa gakyakwekeddwa ku mikutu gyonna wabula ogenda kubanga obifuna gwe kasitoba nga otugoberera ku mukutu ogwa Red Zone TV ensonga zonna togenda kubanga ozimisinga uliriza nno tugenda maaso mpola mpola n'okubanga tukutusaako the envoy separately told a third party inquiring about the same that the domestic worker at the heart of the trouble was attempting to remain in the United Kingdom by trying to file for asylum against the envoy's best intentions nti omuntu ono ayogerwako bwe bamubuuzizza yagambye nti bannange omuntu oyo gwe bakutte n'empapula enjingirire yagezaako okwagala okusigala mu ggwanga erya United Kingdom nga yeefudde asaba kye bayita asylum kyabeereyo eggwanga erya UK limuwe asylum wabula nga ye ono special envoy gwe twogerako nga ye tategedde ku bigendererwa by'ono nga tategedde ku ki ekigenda maaso okusinziira ku mukutu ogwa Nile Post bwe batugamba efforts to speak to Mr. Vincent Bagire the permanent secretary at the Ministry of Foreign Affairs about the matter were futile. Well, Ambassador Nimisha Madivani
who has been the envoy's line manager in the United Kingdom, could not be reached through her known mobile number. Bagezezaako okwogera n'abantu bano bafunire ddala ekituufu ekisembayo wabula byonna bigaanye. This website can also confirm that the envoy was recalled 3 months ago and their tour on duty had ended. Okusinziira ku website eno oba ku mukutu guno nga bagamba nti special envoy ono ayogerwako yali yagobebwa dda mu ggwanga erya United Kingdom era ekisanja kye kyali kiweddeko wabula abasajja baasigala bali nnyamanda balabe ddala kiki kyabadde akola olwo ng'ebibye biriko question mark. However, the allegations trailing the envoy back to Kampala and the admission that there was a domestic worker in the footnotes of the allegations appear to corroborate these revelations. Sources have separately spoken of potential intrigue in foreign service because the Nile Post has been told the envoy was due redeployment. Ntinewankubadde ngwa special envoy ono ayogerwako eyagobeddwa mu ggwanga erya United Kingdom nti ekisanja kye kibadde kiweddeko. Abakugu mu byokunoonyereza mu ggwanga erya United Kingdom baanoonyerezera ne bakizuula nti gavumenti y'eggwanga erya Uganda ebadde ekonsidalinga okuddamu okumuzzaayo mu ggwanga erya United Kingdom okubeera ng'addamu asaavinge nga special envoy mu ggwanga eryo. Wabula olw'okubeera nti bano abakugu mu byokunoonyereza mu ggwanga erya United Kingdom bakoze okunoonyereza era ne bakizuula nti ali mabega wa bino byonna kigambibwa nti bakigaaniddewo taddamu n'okubeera ng'alinnya mu ggwanga lyabwe. A fly on the wall has suggested that the envoy was due to be reassigned to Dubai, United Arab Emirates, where a gambling scandal recently saw another envoy recalled. Kati nno wulira wano nga bategeeza oba nga bagamba nti enswera ey'oku kisenge egafunye era n'egabawa ng'ebategeeza nti special envoy ono abadde agenda kutwalibwa mu ggwanga erya Dubai, mu ggwanga erya United Arab Emirates mu kibuga Dubai, abeere ng'asikira oba ng'addira mu bigere eby'omubaka erya envoy oyo gw'omanyi gw'olaba oyo ku screen yo amanyiddwa nga Mayega, oyo omusajja gw'olaba mu bugaalubindi. Jukira ye yatikkibwa amawulire twaga kuwa n'ekifaananyi twakikuwa, ono yatikkirwa bamu deportinga okumujja mu ggwanga erya United Arab Emirates ne bamuzza ku butaka mu ggwanga erya Uganda. Lwaki? Nti ku embassy kwe yali atuula mu kibuga Dubai mu ggwanga erya United Arab Emirates kyazuulibwa nga yali ne banne beegatta ne bazannya zaala ekitakkirizibwa. Era kino kyaswaza nnyo embassy y'eggwanga, kyaswaza nnyo eggwanga gavumenti y'eggwanga erya Uganda nti embassy eyo yali ezanya zaala. Kati nno omusajja ono oba omukyalo ono oba omuntu ono ayogerwako atannaba kubeera ng'ategeerekeka mu ggwanga erya United Kingdom ayogerwako. Kigambibwa nti babadde balina enteekateeka emutusindika oba eddamu okumwa pointinga abeere ng'akiikirira eggwanga erya Uganda mu ggwanga erya United Arab Emirates ewaava oyo we nkutegeezezza. Wabula bino byonna tuli mu kugenda mu maaso n'okuba nga tubikutuusaako nga tusinziira ku mukutu ogwa Red Zone TV, wabula nga source gye nkuwadde ye official website ey'omukutu ogumanyiddwa nga The Nile Post. Tukyagenda mu maaso wuliriza. Mugerwa's disgrace is only the latest in a string of scandals involving Uganda's foreign missions. Omusajja amanyiddwa nga Mugerwa. Ekikolimo n'okuswaza eggwanga ekikolwa kye kyekibadde kikyasembyeyo okubeera nti abakungu b'eggwanga erya Uganda bafuuse ekizibu mu mawanga gye bakiika. Bagobwa enkya n'eggulo, batikkibwa, badipotingibwa enkya n'eggulo olwa scandals ez'enjawulo ezoogerwako. Reports in August revealed that Ugandan diplomats in Dubai were embroiled in an illegal gambling operation within the consulate, prompting Shadow Foreign Minister Foreign Affairs Minister Mwada Nkunyingi to raise the issue in Parliament. Okusinziira ku reports ez'enjawulo ziraga nti ba diplomats abalala mu ggwanga erya United Arab Emirates mu kibuga Dubai bano baagobwa nga balangibwa okukola kye bayita gambling, illegal gambling mu kitongole oba mu office eya embassy ey'eggwanga erya Uganda oba deputy ambassador gye yandibadde atuula mu ggwanga erya United Arab Emirates mu kibuga Dubai, nga kino kyekyaleetera n'omubaka mu parliament akiikirira abantu b'ekyaddondo
atenga ishado minister owensonga zebweruwe gwanga amanyidwa nga honale muwada nko nyingi okujja ensonga eno najitebolinga ku floor ya parliament eranga kino chechaleta parliament ne gwanga lyonna okutegeera nti waliyo ambassador gwanga lya Uganda mu kibuga echa Dubai azanya zara ekintu ekitakirizibwa mu mateeka ge gwanga lya United Arab Emirates ate eranga chiswaze gwanga lya Uganda. The expulsion of Uganda's envoy to Canada, Joy Ruth Acheng, also occurred in August after the Canadian government declared her persona not grata. Ntino kugoba okwa mukungu omulala amanyiddwa nga Joy Ruth Acheng one yagobwa okuva mu gwanga erya Canada nga government yegwanga eryo emaze okukizuula nti tagwanidde era ebikolwa bye tebisaana kubeera nga mukungu wa gwanga era teryetaagisa kubeera nga addayo okubanga akolanga omukungu n'atikibwa bwatyo n'addizibwa ku butaka bw'eggwanga erya Uganda nti nakyo kikolwa ekigattibwa ku ebyo ebize biswaza eggwanga lya Uganda. The expulsion of Uganda's envoy to Canada, Joy Ruth Acheng, also occurred a year kano kakugambye. Acheng's departure added to the growing list of diplomatic embarrassments that include money laundering in Abuja and Algiers, embezzlement allegations in New York, tax evasions in Kinshasa, and a mysterious file at Uganda's embassy in Nairobi. Kati no ulida wanonga maliriza. Wanonga bagamba okutikko omukyalo yogula ku screen iyo Joy Ruth Acheng yali ambassador w'eggwanga lya Uganda mu ggwanga lya Canada. Nti okumutikka ne bamuzze waka kyebayise diplomatic embarrassment okuswaza eggwanga lya Uganda nga bali swaza mu mbeera egambibwa okuba nti bakola ebikolobero bingi. Ono yeegatse ku bakungu ab'eggwanga lya Uganda abawererako ddala kati nno waliwo ebyobadde tomanyi. Abakungu b'eggwanga lya Uganda bazze bakola ebikolwa ebiswaza eggwanga lino nga basinzira mu embassy zaabwe, ofisi zaabwe n'ebifo byabwe. Wabula nga mu bikolwa bino bye bazze bakola mulimu money laundering okubulankanya ssente, mulimu corruption okulya enguzi, mulimu embezzlement okubba, nja kuyita okubba, mulimu tax evasions okulemerwa okusasula emisolo n'ebirala. Waliwo okubulankanya ssente okwali mu kibuga Abuja eky'eggwanga erya Nigeria omukungu w'eggwanga erya Uganda yalabikiramu era twaga kuwa wano. Waliwo okubulankanya ssente okwalabikira mu kibuga Algiers, kino kibuga eky'eggwanga erya Algeria kati nno omukungu w'eggwanga erya Uganda asangibwa eyo naye yalabikirako mu kubulankanya ssente. Agonago tojaga kwongera oba tonnabitegeera, gwe sigala busigazi ku mukutu gwa Red Zone TV, toyina nsonga yonna gy'ogenda kubeera ng'ate omisinga. Waliwo embezzlement allegations okubba oba okubulankanya era ssente mu kibuga New York mu ggwanga erya United States of America, era nga wano wetwakugambidde ku mukungu oli amanyiddwa nga Adonia ayeebale. Ono naye ng'essaawa yonna bwe bitambulanga bwe byalipootingiddwa essaawa yonna naye agenda kutikkibwa. Tax evasions okwewala emisolo mu kibuga Kinshasa eky'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, ekizimbe kuli embassy y'eggwanga erya Uganda nga kyazuulibwa nti emisolo tegisasulwa, era abakungu balabika nga ekizimbe baakifuula commercial building ate ne beewala okusasula emisolo gy'eggwanga erya Democratic Republic of Congo, era essaawa yonna nabo bagenda kugobwa. And the mysterious fires at Uganda's embassy in Nairobi, n'omuliro mysterious fires omuliro gwakwata ekizimbe eky'eggwanga erya Uganda mu ggwanga erya Kenya mu kibuga Nairobi mubijjukira. Nze nkugambye obanga obadde otugoberera bino byonna obimanyi, bwoba obadde totugoberera olabika weetaaga kubanga otugoberera ku mukutu guno gwennyini ogwa Red Zone TV, ensonga nga zino obeere ng'ate tozimisinga. Omukungu ow'eggwanga erya Uganda omulala amaze okubanga agobebwa mu ggwanga erya United Kingdom ku bigambibwa kye bayita human trafficking, musango munene nnyo kuba kubuzaawo bantu, mubaamu okusaddaaka, mubaamu okutta, mubaamu okulimba abantu balimba emirimu n'obatwala ng'era bw'owulidde bwe nkusomedde mu kiwandiiko kino. Kakati omukungu ow'eggwanga erya Uganda mu ggwanga erya United Kingdom agobeddwa ku nsonga z'ezimu mukutu gwa Red Zone TV, naye kugambya amannya gakyasirikiddwa. Ngenda kukomawo nago bwe nabanga funye bwe weekuumire ku mukutu guno, era wano wenjagala okugambira nti tuwuliziganye mu updates eziddako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amanya n'eddoboozi Aji Abdu omusomi w'eddwa, nkola ku nsonga ez'enjawulo. Emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gijja kucankalanako,
jangu kusomera kuduwa kubeda nedda eduwa zaabawe eduwa zisomibwa omuntu noterezebwa mu mbeera yonna ebadde kwesibyeko kusibyeko akanyaga nina ekyoto kyensobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisogo nawe n'osomerwako kuduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula kuba ku namba yange y'essimu 0752 41 75 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.